Balamusizzaako nnyo mwenna mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Nneebaza Katonda ku lw'obulamu bwaffe ffenna. Mwebaza ku lw'obugabirizi bwatutuusaako, obukuumi bwatutaddeko. Olwaleero nzize okwogera ku ngeri ki ey'okwenenyaamu. Haleluya. Emirundi mingi bwe tuyogera okwenenya n'ogamba abantu mwenenye ebibi byammwe, ebiseera ebisinga abantu yenenya, nze Teddy nenenya olw'ebibi byange. Bwe okwenenya olw'ebibi byo kyokka, ebibi byo oba tobimazeeyo, ebibi byo biriko omusingi byatandikira ebimu. Ebimu tusafaalinga olw'ebibi nga biriko emisingi miwanvu nnyo. Kati y'ensonga lwaki nzize okwogera ku kintu kino eky'okwenenya, kuba okwenenya kintu kikulu nnyo nnyo nnyo, ekitusiba. Kubanga Bayibuli egamba nti mukono gwa Mukama teguyimpawadde n'okuyinza ne gutayinza, naye obutali butuukirivu bwaffe bwe bwamugoba we tuli ne bwe tusaba tatuwulira. Kakati ne bwe tusaba ne tusiiba mu kkanisa, ne tusula nga tusaba, naye nga waliwo obutali butuukirivu mu ffe, Katonda aba tatuwulira. Tuba tulina okusooka okwenenya jewo byonna byonna, ebisenge ebibeera byatwawula ne Katonda. Tuba tulina kusooka kwenenya ne tulongoosa, kubanga ennyumba bw'ebeera nga nkyafu tosobola jugulira mugenyi n'ajingira. Era n'omugenyi tuna nga alaba mu nnyumba waliyo obukyafu, agamba asigenda kuyingira kankome wano. Naye lwakuba kibuba bukyafu. Kati mu ngeri y'emu bwe tugenda mu maaso ga Katonda okusaba, naye nga muffe waliwo obutali butuukirivu, Katonda tasobola kubeerawo. Kubanga obutali butuukirivu bwaffe Katonda bumuwunyiranga bbi. Waliwo asobola okubeera ng'awonyerwa bbi? No. Olina kusooka kulongoosa kivundu ne kivaawo, awo n'olyoka ofuna emirembe n'oyingiza abantu ewalungi. Naye nga sinaba kutandika na byawandiikibwa, kansooke nsabe. Mukama, nkutendereza, nkugulumiza. Oli mulungi ate era oli wa kisa. Oli Katonda agaba second chances. Ate era nkugulumiza olw'okubanga watugamba mwenenye muwonyezebwe. Temulibeera successful singa mugezaako kweka ebibi byammwe. Watugamba okubanga mwegaanyi nti temunoonye ngenda babonereza. Era wagamba osanyukira nnyo abo abeenenya, abahambulinga ne bakuwa ekitiibwa ne beenenya. Kati Mukama, nange nzija mu maaso go okubuulira enjiri eno, engeri ky'abantu ki gye balina okwenenya, nga nneenenya olw'obutali butuukirivu bwange bwonna. Buli olaba sipooti n'olufunyiro mu nze, Katonda nkusaba onsonyiwe, onnaaze n'omusaayi gwa Yesu, ontukuze okusinga n'omuzira. Buli bwe mbadde nnayonona Mukama ng'ebibi byange byakwawula wendi, nga ne bwe nsaba tompulira, ayi Katonda nkusaba onsonyiwe, onnaaze n'omusaayi gwa Yesu, ontukuze okusinga n'omuzira. Era bwe nsaba Kitange ompulire era oddemu essaala zange. Ne bwe mba nga njigiriza, obeere wamu nange era okyuse emitima gy'abantu, obaggyeko obutali butuukirivu, obaggyeko emitima egy'ejjinja, obawe egy'ennyama, obaggyeko stubborn spirits ezibaleetera okwonoona, obawe humble spirits
basobole okwenenya bave mu kibi. Naye abaana banga tebeenenyeza. Bible yagamba nti I was worn out when I did not confess my sins. Mukama abantu bananga tebanenyeza always bajja kubeera worn out. Tujja kusumululwa nga tumaze kwenenya. Ngera tumaze na kutegeera ngeri ki ya kwenenya. Era nga ntandika omwoyo wa Mukama nkusaba ojje onnungamye. Mpa amagezi okumanya n'okutegeera ngeri ki gye nsobola okuyegereza ebintu eno. Nnungamya ate n'abantu obalungamye. Bayigirize basomese basobole okumanya ngeri ki ey'okwenenya okubeera nga bwe basaba nga tewaliko kiziyiza ssaala zaabwe. Nga tewaliiwo kikwawudde nabo ng'obawulira ng'era oddamu ssaala zaabwe ng'okka n'owonya obulamu bwabwe n'osomolola n'obanunulayo mu bifo eby'ekizikiza nayo gye baatuzibwa n'obayitayo amakomera n'ogamenya mu linnya lya Mukama waffe Yesu bwenanga munkusabidde. Amina. Mwakula wenata de Bible yange. Ngenda kutandika ne Book of Lamentation. Mwakula baweli. Kusabu jeyo Bible yo, tutambule fembi wa mwana. Book of Lamentation chapter eyom sanvu. Sorry, chapter eyoktan verse msanvu. Egamba nti, our ancestors has sinned, but now they are gone and we are suffering for their sins. Bajajafi bayonona nekati saawa zino tebaliwo naye tusafaringa lwa bibi byabwe. Haleluya. Nga gwe tonnaba kuzaalibwa bajjajjaabo bayonona. Gw'ogenda okuzaalibwa wazaalibwa mu kibi. Haleluya. Ennyumba kitaawo mwe yakuzaalira, ettaka kwe yagizimba jjajjawo lye yaligula, naye engeri gye yaligulamu yaligula kuyita mu kusaddaaka bantu, yaliyita mu kuyita mu kutemula bantu. Ye yagenda naye olw'okubanga yalekawo ennyumba n'agirekera mutabani we, oba yalekawo ettaka n'agirekera mutabani we ne mutabani we, naye bw'azadde n'akuzaaliramu ggwe essaawa eno. Haleluya. Nawe n'akuzaaliramu. Kakati guno gwe musingi ogw'ekibi naawe kw'ozaaliddwa. Kulwaki? Kubanga okyali ku ttaka limu eryo jjajjaawo lye yagula okuyita mu ki? Mu kuyiwa omusaayi. Nawe ozze n'obeera ku musingi ogwo gwe gumu. Aleluya. Ozze n'obeera ku musingi ogwo gwe gumu. Bwe twogera ku bajjajjaffe, tetwogera ku bajjajjaffe bano nti azaala taata, eyazaala taata n'azaala jjajja n'azaala jjajja nga bwe tubavuddeko. Tuyina ne bajjajjaffe nga ba pulezidenti. Pulezidenti oyo avuga eggwanga yajja atya mu ggwanga? Yajja mu kuyita kuyiwa musaayi. Biki byakola mu ggwanga? Era ebintu bino byakola pulezidenti oba MPO oba omuntu yenna akugamba ng'oli under his authority obanga akutuusaako obuyambi. Kati for example
President wo akutwala n'agenda n'atemula abantu mu nsi endala n'abbayo ebyobugagga bwabwe n'abireeta n'akola enguudo mu ggwanga lyo, n'azimba amasomero, n'akola amafactory. Ensi n'ebeera nga yeeyagala, ekyo ekibi naawe kiba kikukwatako lwa president wo kyaba akoze, kubanga oluguudo lw'akoze olutambulirako. Ebyo byonna byakola ne bikuyamba, naawe obeera mu kibi wamu naye. Aleluya. Bebo bajjajjaffe be twogerako abaayonoona. Neighbor yayonoona, yasamiranga, yasaddaakanga bantu, yabbanga, omunnyu we gwakugwangako wagendanga n'omusaba omunnyu. Eyo ekyo kibi naye wakibeerangamu, kuba ssente ziri zikuyambye ekiseera ekyo. Omwana wo bwe yalwala, neighbor yakuwa ssente. Aleluya. N'omutwala n'awona. Ekibi okirimu eky'okusaddaako lwe ssente ezo z'ogenze n'omuggyako. Aleluya. Amasomero gye wasomera eyali nannyini ssomero yalitandika atya? Wagenda n'ofunayo knowledge, ekyo kibi okirimu. Tandika okwekikinga. Bulijjo twenenya tukoma kwenenya wano. Nze Teddy nenenya n'ebibi by'abazadde bange n'ebyabaganda bo bassengaabo bakojjaabo. Jjukira kitaawo yakusindika obereke wa ssengaawo. Ssengaawo biki bye yakolangayo? Ennyumba yagizimba atya mwe wasulanga? Mwannyoko omusindikidde omwana abeereko naye engeri ki gy'afunamu ssente? Ekibi okirimu kubanga omwana we agenze n'abeerayo, naawe mwennyini wagenda n'obeerako ewa kojjaawo mu kiseera ekyo. Tomanyi ngeri ki ssengaawo gye yafuna ssente. Kati bw'obanga weenenya, olina okwenenya oba abantu abo bonna gy'ozooyita. Kabe neyiba, kabe nnyumba z'abapangisa nga wazibeerako, tomanyi ngeri ki? Kati olina okubanga weenenya ku lw'abantu abo bonna gy'ozooyita. Amaduuka gy'ogulamu ebintu, abantu abo babeera n'ebintu bingi bye bakola. Yingira amaduuka weenenya olw'endagaano ezo buli kimu. Otherwise, bw'obeera nga teweenenyeza bintu ebyo ogenda kubeera mu busibe nga naye tomanyi byavaawa. Aleluya. Weenenya ebibi by'abakadde bo, weenenya ebibi by'abaganda bo ne bannyoko, weenenya ebibi by'abajjajja b'emirembe n'egiyise Bayibuli. Buli kye weenenya okyenenyeza emirembe ena, ate bimu biri ttaafu ng'onaana okutuuka ku mirembe kkumi. Aleluya. Kati bw'oba weenenya olina okumanya, olina okwenenya otandikira nabibyo eby'abakadde bo, eby'abajjajja bo ku mulembe ogusooka paaka kkumi. Yingira ebibi by'abanneibaazi bo, genda mu ebibi by'okukyalo gye wabeeranga, gye wasabiranga, gye wakulira, ebibi by'ekkanisa, ebibi by'abasumba bo, ebibi by'eggwanga lyo, abakulembeze abaakutwala, abantu abo bakola ebintu ebitaali bya butuukirivu, byali bingi nnyo ddala. Abakulembeze bakoze ebintu ebibi nga naawe osafalinga. Kati tunuulira ng'eggwanga Uganda lye tulimu essaawa eno, omukulembeze yaliso okusafalinga. Golooza omusaayi ogwo gwonna oguyiika ogwo gwe togenda gusafalingirwamu, okuggyako nga oyingidde mu kwenenya so deep olw'omukulembeze by'akola. Ekyo kikolimo ky'omusaayi ne kivaawo. Kangendeko mu Book of Ezekiel. Book of Ezekiel chapter 18 olunyiriri olwabiri. Mawe kulaba weduli. Ezekiel 18 olunyiriri olwabiri egamba. Egamba, it is the one who sins who will die,
A son is not to suffer because of his father's sins, nor a father because of the sins of his son. A good person will be rewarded for doing good, and an evil person will suffer for the evil he does. Agamba nti it is the son who will die. Ate bwetuddako eri ku lamentation, yo yagambye nti nno nti tusafalinga olw'ebibi by'abakadde baffe. Naye tugenda kubeera nga tetugenda kusafa wano nga bw'agambye nti the son who sinned. Nti it is the son. It is the one who sins who will die. A son is not to suffer because of his father's sins. Ngate wali lamentation yitugamba nti tusafalinga lwa byabakadde baffe. So tugenda tutya okubeera nga tetusafalinze olwa bibi byabakadde baffe. Tetugenda kusafalinga lwa bibi byabakadde baffe nga twenenyeza. Repentance yengeri yokka egenda okujjawo obutasafalinga lwa bibi byabakadde baffe biri. Singa tunenenya, gwe omwana ne weenenya. Guli omusingi n'ogumenya kuba repentance yengeri yokumenya omusingi ogwo ne gugwa gwe baatulekerawo. Yengeri yokka gy'otagenda kusafalingamu. Okusafalinga okukoma ku bali ababyonona naye gwe weenenya ogwo omusingi oba ogukutudde. Naye bw'otenenya, lamentation egambye nti osafalinga lwa kibi kya mukadde wo. Eno negamba it is the one who sins who will die. A son is not to suffer because of his father's sins. No father because of his. Togenda kusafalinga olw'ebibi bya mukadde wo singa oba weenenyeza. Hallelujah. Our Bible egamba repent and be healed. Repent and be healed. Let me consider one of Proverbs. Proverbs 28:13. Hallelujah. Engeri y'okuggyawo obutasafalinga buli nti gwe omwana togenda kusafalinga lwa kibi kya mukadde wo. Yengeri okujja kuba kwenenya. Bw'omala okwenenya, omusingi guno n'ogumenya, oba tokyali mu kibi kya mukadde wo ekyo kye yalekawo. Omusingi guba gumenyese gwe, oba togenda kusafalinga lwa kibi kya mukadde wo, oba togenda kusafalinga lwa bibi byabajjajjaawe. Naye bw'obanga tonnaba kwenenya ku biggyawo eby'aba pulezidenti, yaani ogenda kusafalinga. Mukadde otagenda kusafalinga lwa bibi byo singa aba ayimiridde ne yeenenya. Abaana mulabirira bazadde bammwe mu kuyita mu bintu ebitali birungi, omuzadde n'omutwalira essuuka ne yeebika bulangiti n'omuwa sukaali naye nga tamanyi ngeri ki gy'ofunyemu ssente zo. Naye agenda kusafalinga olw'ebibi byo singa aba teyeenenyeza olw'ebibi byo. Naye singa aba yeenenyeza, mukama nze simanyi mwana ono ngeri ki gy'afunamu ssente n'andeetera n'endya. Naye engeri yonna bw'ebambi neenenya ku lw'omwana ono. Omusingi guli n'ogumenya ogw'ekibi kw'atambulira. Kati ye bw'aba teyeenenyeza n'esafalinga ku lulwe, kubanga Bayibuli egamba nti oyo eyayonoona y'anaakola ki? Y'anaasafalinga. Gwe togenda kusafalinga lwa bibi bya mwana wo, togenda kuwa kusafalinga lwa bibi. Naga nti omuntu omulungi ajja kuba rewarded okukola obulungi era omubi ajja kubeera mubi. Gwe bw'onoonenya n'obeera mulungi ne Katonda ajja kubeera nga akurewarding olw'obutuukirivu bw'oba otaddewo. Nga kati for example, bajjajjaffe baasamira era twazaalibwa mu musingi gwa kusamira. Ng'obuyambi tumanyi bw'ofuna ekizibu olina kugenda mu basamize. Haleluya. Gye misingi gye twasangawo. Kati ffe bwe tujja ne tulokoka, egy'emisingi ne tugimenya.
Kati tewaki tetukya asobola kugenda mu masabo at all. Kubagwa omusingi gwamenyebwa. Era birito Katonda takyabitubalira kati alaba ku musingi mupya. Wao Bible wegamba nti oyo yenye agatidwa ku Kristo kitonde kipye bipya ebikadde bigenze. Kati buli we twenenya ebikadde bigenda ne tufuuka kitonde kijja mu maaso ga Katonda ebibina ebigenda. Hallelujah. Kansome ku Book of Proverbs chapter 28. Proverbs 28. 28:13 egamba, you will never succeed in life if you try to hide your sins. Confess them and give them up, then God will show mercy to you. Bwogezaako okwegaana ebibi by'abakadde bo bajjajja banneiba bo ba president nti ebyo byali byabwe nze tebinkwatako naye nga ti wali rematation egambye nti ogenda kusafalinga lwa bibi by'abakadde bo y'abajjajja bo ba ancestors bo ba ancestors baffe be baani. Aleluya. Bebo ba president ba kabaka ba neighbors baffe abo bonna baba ancestors ebintu bye baateekawo tuwulira mbu simanyi omulembe gwa mini yakola kino yakola kiri yalekawo kino kino Museveni yabyonoonye ye baabikola batya bonna bonna baali ba ancestors baffe gwe oyinza okulowooza nti kitaawo jjajjawo be ba ancestors naye n'abo abakulembeze abo bonna baamini musimanyi bakabaka baani bonna baali ba ancestors bo. Oyina okwenyina na wenyina kasitono onagamba akabate kali wano nti ng'ogambye ebyo byali byabo tebinkwatako. Bible egambye you will never succeed in life if you try to hide your sin. Bw'obyegaana nti tebikwatako n'obigamba nze si byange n'obwefula ng'atabiraba n'obwefula byabali ogenda kusafalinga. Ogenda kubeera succeed. Naye agambye confess them and give them up. Then God will show mercy to you. Benenyezeeko. Wenenyeje emisingi gyonna gye baakulekerawo gakati mw'otambulira. Omukulembeze ajja n'ateekawo etteeka. Ne libuza ensi. Ne mutambulira ku tteeka eryo. Ddala okulya ebisiyaga kikkirizibwa. Naye nga kati omukulembeze n'akireeta ne kibeera nnoma eri ensi. Naye nga kiri disgusting. Kati yo mugamba temubafaako mubaleke temugezane mubakwatako. Olaba nti ataddewo etteeka eribuzizza ensi. N'alirekawo ne litambula emyaka n'emyaka. N'abaana abalala ne mujja ne mubazaalyawo ne mubazaalyawo. Ekyo kibi. Abaana baffe ke bagenda okutandika omusingi bagutambulireko ekigenda okuzikiriza ensi nga Sodoma ne Gomora. Kakati Sodoma ne Gomora Katonda bwe yazikiriza bonna tebazikiriza omulundi gumu. Abaakitandikawo sinakindi baali baafa dda omuliro we gwatuuka okuzikiriza ki Sodoma ne Gomora ng'abaakitandikawo baagenda dda. Kakati gw'ojjagala tebikwatako bya bakulembeze be babikola bikwata kazi longazi oyo omukulembeze akulembera nsi yo ng'era amateeka gakola gakontrolinga gakufuga kyonna kyaleeta n'okitambulirako. Ogwo guba musingi gwa kuteereddewo n'abaana bo bagenda okutambulira. Kati bw'oteenenya ogenda kubanga oyonoonye olw'omusingi gw'omukulembeze n'abaana bo bajje bagutambulireko bagutambulireko ekikolimo mukibeeremu mwenna. Kati making a choice nti weenenya olw'abakulembeze abo bonna ba ancestors bo abakula abakutwala ku kyalo mu masomero poliisi bonna. Abakola omukulembeze awaayiriza abantu ne babasiba amakomera naye nga ye ayina kyabaza n'akiyisaawo kakati wama kiyisaawo n'afuna ssente z'ayagala n'abazimbi amalwaliro ne mugenda ne babajjanjaba ne babulungi. Ekyo kibi kikolimo kye mutambuliramu nti eddwaliro lyewalire lyanzijjanjaba nti pulezidenti yalituzimbira yalizimba atya? Weenenye ebibi by'abajjajjaba abo abakulembeze abo n'abaali bajjajjaabo bakansala zibonna oyina okuyingira n'obeenenyezaako yengeri yokka ey'okudistroyinga ekibi n'obeera nga togenda kusafalinga lwa bibi by'abantu abo. Haleluya. Naye bw'obanga tobyenenyeza bigenda kubeerawo paka nga musafalinga nabyo. Kangendeko Jeremiah chapter
Jeremiah chapter 2, verse 35. 2:35. Jeremiah. Egamba weti nti 35. You say, I am innocent. Surely the Lord is no longer angry with me. But I, the Lord, will punish you because you deny that you have not sinned. You have sinned. Kati gweja kulawoza, nti oli innocent. Bali wajajia wabe babikola. President ya abikoze. Owega niti, zebutabi mkwa nako senza na abikola. Nenga weda bide, nti binebi nti vya bakola motambulira. Ebintu bya bakola abana bo kubagenda okutambulira. Gogamenje sinze mbikoze omulimu gw'okwenenya so si kubyegaana. Kasitono obyegaana ogenda kubeera punished osafaringe. Ogenda kusafaringa olw'ebyo bye bakoze. Bwe babikola nti kibi ky'okulya ebisiyaga bakitaddewo nange kintwaliramu n'omwana nange genda muzaala kimutwaliramu weenenye. Wenenye olw'omuntu oyo akitandise. Ogwo musingi ogumenye. Bw'obanga togumenye ekibi mukiri. Wenenye olw'omusingi ogwo nnayibaga ogwo yateekawo ku kyalo ne mugutambulirako. Wenenye olw'emisingi egyo abasomesabo gye baateekawo ne mutambuliramu emisingi gy'ekibi mu masomero ebyakolebwangayo. Ng'omusomesa akirese ataddewo ekiragiro. Temumanyi biki byabiranga amasomero nemwe muddeyo masomero gammwe mulabe gye mwasomera. Mutandike okumanya biki ebyaliwo biki ebibasiba bibiki ebibasiba naye nga mwabikolera ku masomero mu masomero biki biki ebibasiba naye nga chairman w'okukyalo ye yakiteekawo bibiki ebibasiba mwe mwatambulira nga byava ku Land Road wo otandike okwenoonya noonya. Obanye nti naye wano ndabika natambulako ne mukwano gwange eyanyingiza endagaano ezaafaanako bati oba eyampa ssente nga mu butuufu ssente ze yazijjanga mu kwetunda oba mu kubba ssente zo ne zikozesa ne zinnyamba ogwo musingi oba oguliko weenenye olwa mukwano gwe yakuwa ssente ezaakujja ewazibu nga naye ukimanyi yazijja mu kubba yazijja mu kunyakula masaawa g'abantu awobeera naawe okirimu tokyebalaabala. Haleluya. Bwe ŋŋendako ojja kubeera punished bw'onoobeera ng'obyegaanye nti oli mukwano gwange yabikola kubanga Bayibuli yagambye nti mugenda kuba punished singa muba mwegaanye. Ojja kusumululwa nga okoze eki ng'okkiriza ebibi ebyo nti ddala mukama nze ne mukwano gwange twayonoona. Ddala mukama nze ne gavumenti twonoonye. Nze n'abakulembeze twayonoona. Bwe twateekawo etteeka eriri ebisiyaga ne tubitambuliramu. Bwe twateekawo etteeka ly'okweyambula abakazi ne batambula nga bawemula ensi. Bwe twateekawo bwe kiti ebintu byonna gw'oba obeera obimanyi nze ndi wano kuba reflection otegeere busiba ekibu okyatambuliramu waawe olina okwenenya. Kati bwe tudda mu Book of Isaiah. Isaiah chapter 66. Chapter 66, verse eyokubiri egamba, I myself created the whole universe. I am pleased with those who are humble and repentant, who fear me and obey me. Kati sita onobeera humble. Hallelujah. Notya mukama. Noteegaana bibi ne otewozaawozaako. Wabula n'okkiriza. Beera humble kirize. Nti ddala nze ne mukwano gwange twakikola. Nze ne neiba wange twakikola. Nalina obuzibu ne ngerayo ekituufu kimanyi neiba babubbi. Ng'ekituufu kiri nti neiba manyi asaddaaka abantu musamize. Ne we nafuna ekizibu ne ngendayo na nnyamba yampa ssente za nnyamba omwana wange n'obujanjaba ogwo musingi nguliko ddala nze ne baganda bange
Muganda wange kituufu yayamba omwana wange, nali sirina ssente zimuwerera, n'amuwerera naye ng'ekituufu kiri nti mmanyi ssente ezo yazijjangamu. Gwe noga kojja wange yampeerera nga mubbi, nga nange nkimanyi mubbi. Yingira okwenenya. Beera humble. Katonda agambye nti ye asanyukira nnyo omuntu oyo eyeenenye, so si yeegaana, si yeewozaako. Nti oyo aya humbling n'amutya n'amugondera ne yeenenya. Katonda ky'ayagala so si kwegaana. Si kwewozaako gwe nga gwe ensi togirimu wekka, ate si gwe weetandikira obulamu. Wazaalibwa oli ka baby teweesobola. Ebyakolebwa nga bakuzadde obimanyi. Weenenye. Naabo bonna abayambako bakadde bo okuzaala, kubanga mukadde wo naye si buli kimu nti yali akimanyi. Balina bye baakola by'otamanya, olina okuyingira mu kwenenya byonna n'obye. Making sure nti weenenya buli kakicca yenna. Tusabye ne sala ne tusaba, naye nga tolabawo obuwanguzi, tolabawo biki. Ebimu Katonda abikubikkulira kuyita mu birooto biki ebyaliwo, nga mu butuufu tosobola nabikkiriza nti byebyo ebikusiba. Ogamba kakati ebya neighbor binkwatako bita. Naye nga Katonda akulaga obusibe buva ku neighbor wo. Kakati ebyamasomero nze bye nali simanyira nga okusomera. Nti kakasike wagenda yo endagaano waziyingira, ogw'omusingi gwe watandikirako gwali mubi, tegwalimu obutuukirivu. Weenenya olw'omusingi ogwo. Kasita obyegana nti ebikukwatako, awo togenda kubeera successful. Ogenda kusafalinga olw'ebika. Gwe gonda weenenye. Psalms. Kangeleko mu Psalms 32, verse 3 and 5. 32, verse 3. Psalms. Gamba. When I did not confess my sins, I was worn out from crying all day long. Singa onooba teweenenyezza bibi ebyo byonna, n'obyegaana, n'obiwolereza nti nze sinze ebiki, baneiba by'amasomero binkwatirako waayo bya pulezidenti, ogenda kusafaringa obulamu bwo bwonna. Naye ate verse y'okutaano egamba, Then I confessed my sin to you. I did not conceal my wrongdoings. I decided to confess them to you and you forgave all my sins. Kasita onogamba yes, n'obikkiriza, n'obikonfensinga, n'otabibikkirira, n'osalawo, n'oweenenya, n'obisuula, n'obyenenya, Katonda ajja kubeera nga akusomolola mu ebyo byonna ebikusibye. Kakati nga tuvudde ku bino ebibi by'abajjajjaffe, bino ebibi by'abakulembeze, by'abanneiba, kubanga ebyo byonna tubiraba ebiba bibi ebitusiba. Kati katudde on your personal sins, gwe bibi by'okola, gwe bibi by'owekolera nga gwe, twonoona tutya? Aleluya. Bwe tugendako mu kitabo kya First Samuel chapter 16, verse 17, egamba, But the Lord said to him, Pay no attention to how tall and handsome he is. I have rejected him because I do not judge as people judge. They look at the outward appearance, but I look at the inside. I look at the heart. Kati ebibi bye tukola, tetukola ebibi by'ebweru, nti nkuvumye ku mannyoko, nti nkuvumye ku mannyoko olinga enkoko, olinga embuzi, ebyo byo birabika biwulikika. Naye waliwo ebibi biri eby'omunda ng'okikolera munda. Haleluya. Nga ekigambo koma nnyoko tonnakifulumyayo, ng'ekigambo olinga embizzi tonnakifulumya mu kamwako, osooka kyogera munda mu ggwe. Nga tonnaba kusunguwala kuba muntu oyo, osooka kifuna munda mu ggwe. Ebiseera bingi tulemererwa
tubeera n'ebintu bingi ebyokkola munda muffe, tubeera n'obutemu bungi munda muffe, mu mitima gyaffe, mu birowoozo byaffe. Naye ne tulemererwa okubituukiriza olw'obusobozi bwe tuba tubulina. For example, njagala okujja ntemeeteme mu 7 mutuge mutenaaveewo, naye sirina busobozi obwo. Sisobola kumutuukirira kumutuga, sisobola kumutuukirira kumuwa butwa, naye nga nze munze njagala mutte mujjewo. Aleluya. Naye olw'obusobozi buno bwe sirina, bwe bukya nnemesezza. Njagala okubba emmotoka eyo ngitwale, naye mmanyi poliisi endaba. Aleluya. Njagala okukwata omukazi oyo kuba mwegomba, naye mmanyi amateeka we gankwatako, oba sirina ngeri ki gye nsobola mmutuukako. Just olw'okuba okiremereddwa okukituukako olw'amateeka, oba nti olw'obukuumi obwetolodde omuntu oyo, kiba tekitegeeza nti toyonoonye. Mundamu gwe Katonda akulaba oyonoonye. Ebirowoozo byonna Katonda byajajinga, kubanga oba tonnabiteeka bweru, olwedde munda oba omaze obikola. Ky'oteeka ebweru oba wamaze dda okikola munda. Tewali ky'oteeka bweru nga tosoose kikola munda. Kati ebintu ebyo ye Katonda byajajinga. Era bw'onooba ng'ofudde n'ogenda mu ggulu n'ebibi bino nga tobyenenyezza, ebibi byo bye walemererwa okutuukiriza olw'okuba nti tolina busobozi, olwa hindrance zaaliwo nti poliisi yali endaba ne siba. Poliisi yali waliwo yali antunuulira omukazi ne simukwata. Busobozi bwe bwannemesa okutta mu 7 naye nze nandi mu 6. Kati ye Katonda ebintu bino asigala abirikoodinga nti wabikola. Era bw'onoogenda mugundi mu maaso ge ajja kubikuyagamba, olunaku bwe luti watta mu 7, olunaku bwe luti wakwata omukazi, olunaku bwe luti wabba emmotoka eno. Aleluya, kuba ye agambye alaba munda ku mutima. Ebyo eby'oku mutima ye Katonda byakebera. Bingi by'otafulumizza ku mutima naye nga wano obikoze. Kankuwayo ekizampu emu. Nze wano wendi e UK nsobola okukola ebintu bingi Uganda naye nga situuseeyo, nga n'abantu be nkolagana nabo sibalabangako. Aleluya. Naye ebigambo ebinvaamu n'ebiweereza bye bitambula, ne bwe kito bwe kiri mu maaso ga Katonda, ebirowoozo ebyo ebikuli munda bye bituukiriza ekyo ky'obaakola ki. Aleluya. Bye bituukiriza ekyo ky'oba ogenda okukola, nga tonnaba kubi ky'otalowooza Katonda tajja kikuyayinga, naye buli kye walowooza. Kakati bw'oba weenenya, make sure, kankuwayo n'ekigambo kino ekirala kiri mu Book of Jeremiah chapter 17 verse, Jeremiah 17 verse ya 10 egamba nti, 17 verse 10 egamba, I the Lord search human minds and test human hearts, I treat each one according to the way he lives, according to he does. Aleluya. Kakati ebyo ebikolwa byo by'okola by'olowooza munda, search human minds, nga tonna kiteeka wabweru, manya nti Katonda olwedda yakijajinze dda, yakisaakinze dda. Aba ye tasaakinga bw'otadde bweru, asaakinga kiri ekiri munda. Ogenda okijja nga kiri testedi, omutima gwo aba yagutestinze dda, biki ebiguliko, biki ebigenda oguvaako, aba abimanyi. Anagamba era, I treat each one according to the way he lives, according to what he does. So ebyo byennyini by'olowooza by'ogenda okuliving on, ebyo byennyini by'olina ku mutima gwo by'ogenda okukola ki, okukola. Kakati naye tonaba kubiteeka wabweru, olwedde Katonda aba yabitegedde dda, aba yabisaakinze dda. Ngamanyi kyovulanga ebiseera ebisinga Katonda atulaga abantu mu birooto nga tebannaba kutuukako.
Na nze nina abantu be nakolagananga nabo mu mirimu gya Mukama gino nga kyenje ntandika. Katonda n'angamba nga sina tebyali na birooto kubanga Katonda ayogera nnyo mu ddoboozi lye. N'agamba abo bennyini b'okoze obulungi be bagenda okukola obubi. Nga si birooto mbeera Katonda n'ambuulira ekifa ku muntu. Abalala waliwo era gwe nali nayeyo nga tukola vidiyo n'angamba nti koma kweyo. Nenge ne mbuza mkana ye Mukama nakubuziza bifo nga tonaba nti omuntu ono nkolagane naye naye tewanyize. Naye ate nga amaze n'omuwa ssente ate tutandisoka. Tuyanziramu yayogera bwogezi bwakulabula n'otafaayo ne weewozaawozaako ebiddako gw'omanya. Ne naye sinsitinga n'enkola ey'okulaba kubanga olwedde ssente nali maze ozimuwaako. Naye singa nakoma kwemu nga bwe yaŋŋamba sandi safari nze nga ki kubanga zonna nnaziddamu. Zonna naziddamu. Kakati yo already yali amanyi ekiri muntu oli nga nze sikimanyi. Era byonna nga bwe yabiŋŋamba nti abo b'okoze obulungi be bagenda okukola obubi. Era byonna nga era bwe bityo bwe byatuukirira era bwe batyo bwe bankola obubi. Ebintu byonna ne bingi Katonda byazze aŋŋamba. Naye ng'abantu sibamanyi n'amuleta n'amukulaga kikyali. N'omutegeera n'otambula naye ng'omutegeera. Kati bw'obanga Katonda amukulaze n'otakola ki, ye aba yamusaakinze mu ye. Amanyi ne by'agenda okukola. Kati gw'obanga, kakati kye kino ayagala ebintu by'oteeka wabweru, Katonda oleda aba yabisaakinze dda. Kakati kankuweeko wano Matthew nabadde nagibuuse n'ogibuuka. Ye yabadde alina okufollowinga kiri. Matthew chapter chapter 15 kamalo bisaza ko wana kubanga bin kolaje bin confusing amon Matthew chapter Iye 15 verse 18 verse 19 nayo kanji kusomere muko 15 nalo laba oyigamba igamba bweti 15:18 igamba but the things that come out of the mouth comes from the heart. Hallelujah. And these are things that make a person literally unclean. For from his heart come the evil ideas which lead him to kill, commit adultery, and do other immoral things, rob, lie, and slander others. Munda mugwe Katonda kyovulanga yagamba akebera munda eryeri. Kakati gwe munnange oyinza okugamba nti naye nze nakirowoozaako bulowooza. Naye nanoonya engeri gye nkikolamu n'ennema. Gwe n'olowooza nti tewayonoona. Bw'obanga wakirowooza naye obusobozi obukikola ne bukubula genda wenenye kubanga ekyo kibi kikutwaza mu geyena. Bwali busobozi bwe bwakulemesesa okutta neighbor wo. Bwali busobozi bwe watalina bwe bwakulemesa okutta mujja wo. Bwali busobozi bwe watalina bwe bwakulemesa okutta Museveni. Bwali busobozi bwe watalina nti olw'okuba poliisi yali ekulaba ye yakuziyiza okukwata omukazi oyo. Ekyo ekibi wakikola mu maaso ga Katonda gye kiri genda okyenenye. Aleluya. Ne bw'oba wakirowoozaako obulowooza nti singa nina engeri gye nsobola okutuga omukazi oyo nandigenze ne mutuga nga tokyatudda nakyatula naye nga ku mutima gwo feelingi z'omu ebiri genda wenenye. Kubanga ebyo bya bibi ebigenda okutwazisa mu geyena nga gw'olowooza tewabikola. Wabikola mu maaso ga Katonda abimanyi. Era biri recorded. Hallelujah. Katika ngendeko mu kitabu cha Psalms.
Psalms chapter 26. Psalms 26. Olunyiriri. Olwokubiri. 26 olunyiriri olwokubiri lugamba nti. Examine me and test me, Lord. Judge my desire and thoughts. Katonda agamba. Ono yagamba. Examine me and judge me. Examine me and test me, Lord. Judge my desire and thoughts. Ebirowoozo byo. Desires zo. Feelings zo. Ebyo Katonda bya judge nga byetaaga. Kyovola bono ye nga bwatu wasaba. Kubanga amanyi desires ezo zolina zigenda okukupushinga. Kati agamba bw'oba weenenya weenenye obuntu obwo bwonna desires zo. Feelings zo. Gw'osobola okwebaka n'omukazi nga tolina feelings ze bisookera mu feeling. Bisookera mu mutima. N'oya I feel that money, you know. Awono olyoka ofuna desires ze. Tosobola kuva eri n'obuukira mu buukire. Kati ebyo weenenya ebintu feeling desires ebyo thoughts. Ebyo eby'omunda biri munda omwo ku mutima. Nga tonabiteeka bweru wabisooka munda. Yingira mu repentance eyo. Hallelujah. Nero kulaba. Exactly yes. Waliwo kira kisaatadde waawo n'ekiyinza okunconfusing nga kye mbadde njagala okwongerako kiri mu Jeremiah naye kamala ogenda Exactly yes wano ndabe kyegamba. Exactly yes chapter 12 verse 14 egamba. God is going to judge everything we do, whether good or bad, even if things done in a secret. Gwolonzo kulozenti, you are so secretive. Ngolowoza, ngofiringa, ngodesiringa. Neka tunagambi, bionagenda bijajinga. Demokole demo bilowozo vya mwe, mfiringi ziza mwe, mfifo vya mwe nga mwe kwese. Biona katonda agenda kubijajinga. Biona bienenye, bije yo wenenye yo gasia. Angeleko ku Matthew chapter 12. Kumi na biri asatu mukaga kwa asatu musanvu. Matthew kumi na biri asatu mukaga kwa asatu musanvu au kama zidatarion siti ya kumisi. Matthew kumi na biri. Ok. Asatu mukaga kwa asatu musanvu. Igamba. You can be sure that on judgment day, everyone will have to give account of every useless word he has ever spoken. Your words will be used to judge you, to declare you either innocent or guilty. Ebigambo bya mwe mufulumya. Ebimu abamu mwogera ebintu nga mubalaata. Naye n'agamba nti you can be sure ku lunaku olw'okulamulibwa mwenna mugenda kusabibwa ebintu bino ebigambo every useless words you have ever spoken. Oba byali byakusaaga. Tandika okuddayo mu bigambo by'obyenenye. Haleluya. Wenenye ebigambo by'omala gavaavaamu. Ng'olowooza byakusaba byakubalaata. Weno byonna biri recorded era bigenda kubanga bikujajingibwa. Haleluya.
wenenye ebigambo ebyo mara okulaba kangendeko 51:17 Psalms 51:17 Egamba nti, my sacrifice is a humble spirit, O God. You will not reject a humble spirit and repentant heart. Where were you mutima wonga guli humble eri Katonda? Nga sacrifice ya Muluganda. Yes, that sadaka. My sacrifice, that sadaka. Yeah, I think. Gwoweyo nga sadaka eri mu maaso ga Katonda nga ohambolinzi Katonda tagenda kugaya mutima ogwo mu kifo ky'okubyegaana humble yourself ate nga twakisomyeko eneno ne mu Isaiah yabadde mmeka afunke yadde 66:2 yakyogeddeko muhambolinga mitima gyammwe Mwenenye, haleluya. Mwenenye okwenenya nga buli kanyomero k'obulamu bwe buva ku bino nti mukama nenenya kino nenenya naye nda neyinda nabba nenda biki. Wenenyeze ddala okuva mu kasiwa mu bwongo biki byonna nga bwenzize mbyogera. Waliwo ebimu bye staddeeko naye. I think bwe nabanga mbijjukidde nja kuddamu nkole sermoni eno kubanga kati mbadde. How to repent. Abantu bangi omugamba repent nga naye n'ekyokwenenya tamanyi ngeri ki yakwenenya. Ajagenda mukama nenenya olw'ebibi byange. Oba tewenenyeza. Bible egamba confess. Byatule. Ebibi by'abazadde bo nga bwe nzize mbyogera saagala kuddayo eri mabega. Oyimirire obyenenye. Mwenye liya mkama wafe Yesu Kristo. Kakati, inasama nika njikomia wano mwyo. Njikomeza wano, ila nsaba Katonda. Atuwe chisafe na, echenenya. Omoyo mtu kiliva atulunga mye mkwenenya. Tulemo mkwenenyeza mumagizi gafe. Wabula, okuita msama nebya andiki wabi nebyo nanga wembi wade. Mugende na mwa mbisome, Katonda yongide. Musaba yongere okuba bikulira engeri yonna yonna gye muzeemu obulamu bwammwe buzze butambula bwitya kubanga obusibe obukuliko oba obukulemeddeko bwinza okubanga buva ku bimu ku bino mu bantu abo bozze okwatagana nabo nga bazze bakuyamba naye ng'engeri gye bakuyambamu tomanyi wa gye bava gye bajja buyambi obwo ngeri ki misingi ki emisingi gyabwe nga togimanyi gye biva kalibe ggwanga nga waligendamu oli Iraka oli simanyi Dubai oli simanyi London eno waliyo ebyayo nabyo tuyimirira ne tubyenenyeza tuyimirira ne tonenya ku lw'abantu bano n'endagaano muyingira endagaano zaabwe ne tuzeenenya ebintu bingi ebikolebwa mu nsi naye si kasita ojingira ngoti bwepa oyinza okuggyayo ekikolimo oyinza okuggyayo obusibe naye make sure nti wenenya olw'ebibi by'ensi eyo abakulembeze b'ensi eyo obeenenyezeeko mu linnya erya Mukama waffe Yesu Katonda gye tukwatirwa ekisa kasita twenenya bwe tuti kasita oyimirira ne wenenya kati tandika okwekyekinga omanye ki kyoyina nze mbadde okulungamya kubulira ngeri ki yosobola okwenenyaamu mu linnya lya Mukama wa Yesu. Mukama abawa omukisa era abongere ekisa eky'okugenda maaso n'okwenenya.